ate teri kudda mabega. National Peasants Party tegulwa tetundibwa. National Peasants Party tetundibwa ate era tegulibwa. Ebyo bigambo ebyayogerwa omukyala amanyiddwa nga Stecia Mayanja gye buvuddeko. Omukyala ono nga yakaweebwa ekibiina eky'ebyobufuzi ekya opposition ekimanyiddwa nga NPP nga tannaba kumala ku bwa bukulembeze bwa kibiina kino na myezi giwera 4. I think amazeeko emyezi 2 nga president wa kibiina eky'opposition ekyajja olwanyisa President Museveni nga tannaweza na myezi 3 ku kibiina kino nga ye mukulembeze waakyo. Stecia Mayanja twabadde tuli awo ng'atuuse ekkololo ku mukolo ogwa President Museveni ng'azze kubanga amuyimbira ne sekuyimbira yenna. In fact ngenda kuzannyira akatambi kano. Omu kuba MC bwe yakoowodde Stecia Mayanja okujja ku stage. MC munne yatidde nnyo ne yeewuunya. Eyabadde takitegeddeko nti Stecia yabadde waakujja. Ekyabadde kiraga nti ne MC yabadde alaba nga tekisoboka omukulembeze w'ekibiina ky'opposition oba ekimu ku bibiina mu opposition okujja atoyimbira president. Aliwa Stecia Mayanja. Stecia Mayanja tusumulule. Baganda balugera nti ekiwemula omugagga kusesema ntula. Wabula Stecia Mayanja naye kyamuwemudde kwe kubeera nti gye buvuddeko alina ebigambo bingi byabadde ayogerera President Museveni n'okugamba nti ayagala kubanga amusitula amugye mu ntebe mwali. Wabula Stecia Mayanja olwakwasiddwa omuzindaalo bw'ati yatandikiddewo okuwaana President Museveni n'agamba abantu bonna ababadde bazze nti muli ku ebyo naye nga mukimanyi nti muzeeyi oye, mukimanyi nti no omuntu yekka. Bigambo byabadde bya Stecia Mayanja ng'alinnye ku katuuti oba ng'alinnye ku stage okuweereza abantu ababadde bazze ku lwa President Museveni. N'olukuŋŋaana luno lwabadde kololo. Stecia Mayanja bwe yalinnye ate yatandise kubanga awaana President Museveni n'okulaga nti ye yekka alina future. Era abantu bano ababadde bakuŋŋaanye gwe balina okuba nti bawagira ne sekuwagira yenna. Era nga bagamba nti Museveni oye, awamani Museveni, awamani muzeeyi oye. Wabula olukuŋŋaana terwabadde lwa kampeyini. Ekyo nakyo kiri awo. Olukuŋŋaana terwabadde lwa kuba kampeyini olwamuleeteddwako okubanga ayimbako. Ngenda kunnyonnyola lwadde lukuŋŋaana ki ekkololo. Kati njagala nkuzeeko ewa Stecia Mayanja olunaku lwe bamukwasa ekibiina ky'ebyobufuzi kyakulembera ekimanyiddwa nga ki NPP oba National Peasants Party. Wano yalayira ne sekulayira yenna n'agamba nti ffe tetuli baakugulibwa, tetuli baakupangisibwa, tuzze kubanga tuleeta enjawulo mu Uganda. Wabula kati wano tebaamupangisiza, tusimbudde ate teri kudda mabega. National Peasants Party tegulwa tetundibwa Kubaonyawo tetupangisibwa, eyimiridde ku magezi obwenkanya n'obwerufu era nga simbo yaffe kalaamu. Nga Stecia Mayanja amaze okukakasa nti ekibiina ky'ebyobufuzi kye yali aleese ki NPP oba National Peasants Party kyali kizze buteesagga buteesokoola, era yali atugambye nti akabonero ke kakalaamu oba peeni. Bangi batandika okumubuuza oba ebyaddala yali azze kubanga alwanyisa President Museveni okulaba nti ava mu ntebe naye agituulemukko nga y'omukyala afuke president w'eggwanga lino. Kino nno yakikkiriza ne sekukkiriza yenna, wabula ate era mukadde ke kamu bangi baali batandise okubanga batya nti engeri Stecia Mayanja gy'ali muyimbi
waliwo abaali bamukozesezza n'okuba nti bamuwa ensimbi ajja alwanyise muyimbi munne era ali mu kwesimbawo ku lwa byobufuzi era ku lwa bwa president mw'eggwanga lino His Excellency Bobi Wine. Stecia Mayanja yavaayo n'asambajja ebigambo byonna n'agamba nti ye talina buzibu bwonna ku Bobi Wine era nti omulamwa Bobi Wine gwaliko Stecia Mayanja naye kennyini gwaliko era yagamba nti ono mwannyinaze nze kubanga ntambulira ku buufu bwe bumu ne Bobi Wine bwalimu wabula kino ekyabaddewo ddala obuufu bwalimu Stecia ng'obwa Bobi Wine. Listen to this. Kirambise bulungi nnyo saagala bantu obalaga ekifaananyi kirambise bulungi nnyo nze President Kyagulanyi mwannyinaze era siinaawo mbeera yonna era siina nsonga lwaki mba mulwanyisa naye ffenna omulabe waffe ali ogwo eno gye tuyigga njovu tosobola kuyigga njovu ng'oli wekka era n'ebibiina ebirala ebirala bikyayagala okuyingirawo nga bipya nze mbikoowoola tukwate enjovu tutupe mavumbavumba paka ku ttaka oba ontegere siina nsonga lwaki ate mba nwanyisa mwannyinaze ate nga naye ensonga gy'aliko nange gyenkolaki nange gyeriko. Ebigambo by'owulidde byogerebwa Stecia Mayanja tebinnaba na kubanga biweza myezi 3 bukyanga abyogera ng'alaga nti ye ekyamwegattisa n'okufuna obukulembeze bw'ekibiina ki NPP kwali kulwanyisa President Museveni era n'akugamba n'okugamba nti yali ayaniriza n'ebibiina ebirala ebyobufuzi ebya opposition okujja okumwegattako n'okwegatta ku Bobi Wine basobole okulwanyisa enjovu gye yali ategeeza mugitegedde temunkubya miggo. Wabula Stecia Mayanja ebintu bye yakoze olunaku olw'eggulo ng'azze ekkololo obwedda azina amazina ge bayita fuukuula tinkuula ntiku ntinkuula bigula eno nga weba omunyigo ogwa squeeze eri gye bayita squeeze va omwange wabula ng'ono gwe banyiga n'okuyisa mu mbeera bw'eti eyadde eno sembera nkunyige mukulembeze wa kibiina kya byabufuzi ekiwedde emirimu. In fact ku mukolo guno gwabaddewo olunaku omwana n'akuba kabina Stecia n'awulira ensonyi nga zimukutte bw'ati ate bw'awulira ensonyi bw'asemberera kyana kirenzi kino ne kimuddamu envunula presidential nkundi president w'NPP ng'omwana amukutte ewaka mbwe naye kennyini n'awambaatira. Bakira Stecia Mayanja bwe yamaliriza yatandise okuba oyo nno abuuza ku afande eddamulira woyinza okuba nti olaba wali ne full figure n'omukyalo oyo ayagala ekifo mu Kampala mu parliament. So omulengera bwe yamaliriza Stecia yatandise okuba nga abuuza abamu ku bakungu era ng'agenda afukamirira omu ku omu olw'ensonga eno gye yabadde azze ku sayidi ye NRM kino si kibiina kye era mu kaseera mpawe kaaga President Yoweri Kaguta Museveni yazze nga bwesobola okuba nti olengera eddakiika eno ezimu ku nsonga ezabadde zimuleese byebimu ku bye tugenda okuba nti no tutunulako mu maaso awo. So President Museveni yatuuse mu ngeri eyabadde ey'enjawulo era enduulu n'evuga n'okubeera nti abuuza ku bamu ku bakulembeze ababadde bamulindiridde awo osobola okubeera nti omulengerakoko awo. Kale bw'amaliriza okutuuka wayiseewo akaseera tekaabadde kanene n'asaba cheeke ye yamuweereddwa oba gye yawaddeyo wano laba nti kuliko Bank of Uganda ku cheeke eno ng'aba balagira okuba nti no bawa aba Boda obuwumbi 10.2 billion
Uganda shillings. Ensonga yabaderese President Museveni aba Boda babadde bakoze omukolo gwabwe ogulonkinga sako sako ya boda oba bine ebyo bitaba abanaboda mwe bakuŋŋaanyiza ensimbi wabula bataddeko omulamo gwade kugamba boda tusimbudde ne muzeeyi for 2026 nga ababoda bagamba nti basimbudde bagenda tambula ne muzeeyi 2026 kati baadde bamuyisa alonkinge sako zaabwe ez'enjawulo kati naye teyakoze bubi we yatuuse yakutte obuwumbi bwa siringi za Uganda 10 n'obukadde 2 n'azibawa wabula bwe yabawadde ensimbi zino ne maama baboda baadde bambadde yero sebo bonna bambadde white ne yero ababoda bonna nga bwe bazze bwe yabawadde ensimbi zino President Museveni alina era amateeka ge yataddeko era ngenda kusomera ku kiwandiiko kyewandiise after the occasion osobola okulaba emmotoka ya President Sebo wano yabadde ekwatiddwa jaamu owaaba boda bano Sebo be bakulembedde omukulu oluvannyuma nga bw'osobola okuba nti olaba kati tugende mu nsonga President Museveni w'amaliriza okuwa bano omusimbi yannyonnyodde n'agamba was pleased to meet with the Boda leaders from the Kampala metropolitan area today at Kololo. Abanno bw'obalabye abaweredde ensimbi ezo ba Boda okuva mu Kampala. So President Museveni atagamba nti yabadde musanyufu okusisinkana abakulembeze b'aba Boda mu Kampala. Kololo nagamba nti they represent 102 circles and have contributed a total of Uganda shillings 10.2 billion 100 million for each circle. President Museveni nagamba nti bano ababoda ababadde bazze ba mu Kampala muno era abakulembeze baabwe be basinze okuba nti no bamusemberera n'okubeera waawo kati nti yabawadde obuwumbi 10 mu obukadde 2 obuwumbi bune 10 bwe yabadde yabalagidde buli sako bagiteekemu obukadde 10 sako za boda mu Kampala uliriza ke yagaseko. Secondly, this money should not be given to money lenders as their exorbitant interest rates are unacceptable. It should be used to pay for the value of the motorcycle the way it is. Ngagamba nti ensimbi zino tezina kuweebwa ba money lender olw'ensonga nti bateekako zi interest rate ez'amaanyi ennyo ezitakkirizika. In fact, yagambye nti I emphasize that loans should only be issued at an annual interest rate of 6%. This rate is not meant for profit but is intended to combat inflation. I will formalize this in writing and anyone who defies it will face legal consequences. Kati wano yaweeredde ne executive order n'agamba nti ayagala okutandika ne bwe yaweeredde ekiragiro nti looni bwe ziba ziweebwa abantu zinabba weebwa ku interest rate ya bitundu 6 ku buli 100 eby'omwaka so si kubeera ng'omuntu asalawo nti buli mwezi leeta ebitundu bwe biti n'ebisigadde. Byonna President Museveni nga abinnyonnyola ku lw'omukolo gwabadde Kololo. Ku mukolo guno gwennyini twasose ne tuddayo emabega ne tujjukira ebigambo bya Catherine Kosasira we yagambidde nti Full-Figure y'abafera si presidential advisor. Kati ne Full-Figure yazze ku mukolo guno kubaako byakakasa sooka olabe wano. Full-Figure si presidential advisor. She is not a presidential advisor. Nabagamba Full-Figure si presidential advisor. Mobilizer. Era njagala kibaka babulire mu kitwale bulungi nnyo. Kubanga mu office yaffe bigambo byayogerwa Catherine Kusasira ate nga kimanyiddwa bulungi nti ye Catherine Kusasira presidential advisor. Kati gwe yali akonjera we yakutte omuzindaalo ku mukolo guno gwennyini ewabadde President Museveni. Jennifer Nakangobi Full-Figure yagambye nti Kusasira tonda banga buluma kusasira bananga bumuluma naye tasobola kuba talisobola
tosobolangako umuluma naye katonda yagaba muzeyi akuwa lumu katonda ow'omukisa alonda ekyapa mu mannya ge sumulula kati nga full figure ali mu kulonda ekyapa mu mannya ge guno omukolo gwabadde gwa njawulo eri ye kyoyinza okugamba nti gwandiba nti gwamuwadde lifeline n'okugjawo doubt ey'ebibadde bimutiisa oluvannyuma lw'okuba nti yagobwa ku tv gye buvuddeko ekitongole ki UCC ne kimuwummuza olwa program wano nno baamukakasizza nti ebyaddala ye presidential advisor ajjudde era ne bakyogera lunye infact ne basaba ne president Museveni akubire ku full figure akasimu mu biseera bye eby'eddembe boogerezeganyemu ku bulwadde full figure bwalimu oba okuba nti yakubwa abayaaye kakkane omubiri ne gukosebwa. Muzeeyi tulina ba presidential advisors nga mwe muli full figure, tulina muwala wo full figure abadde mulwadde era akyali mulwadde tannawona. Tukusaba bw'oba ofunye akadde omukubireko kasimu nsobole okwogereganyamu. Bakira full figure obwedda yeetala ne sekwetala yenna. Omanyi mu Luganda bagamba nti simanya weetalanga namutala omunyageko enswa. Waliwo olugero olwo osobola odumpandikira mu comment section. Full figure obwedda dda wano kunawadi. Full figure omukolo yagwefuze n'alaga abantu nti mugamba nti nze sirina kindimu enaalimu. Nenjagala mbabulye nti wenve wafande eddamulira bwenzire eno ndi mu banene bokka. Ndi mu banene ba NRM kati gwe kusaasira oli ludda bw'essaawa zino. Full figure obwedda yeetala bwafukamira bwabuuza ku ekitiibwa n'abuuza ku ekitiibwa oli bwe baseka kwega bwedda full figure yazze kuweereza kusaasira message nti ebyo byoliko I rub shoulders with the top guns mu NRM. Omulengedde amwita Jennifer Nakango. Kati bwe tutandulula ebigere ne tubijje wa full figure I think tuveeyo. Era olunaku olw'eggulu waliwo abavubuka mbu abavudde mu NUP nga bangi bazibu bawera 10 n'okusoba ne beegatta ku NRM. Era abavubuka bano obwedda ebigambo boogera bisongovu nnyo eri NUP. Wabula tova ku video eno tubeeko ke twekenneenya wano. Nsonga kijowe kujja emigo wako emigo mwana bakukuwa emigo makokali eri katudde ekatukwako kawoza simala kugenda kiddako maya papa twakowa NRM yesinga. Ngira abavubuka bano abagamba nti bavudde mu NUP ne beegatta ku NRM obwedda batudde entende nga tebanyega nga bali kam ekyaddiridde kwe kubaleetera omupunga ntegeeza omukyere piraawo wamu n'emmere endala okuli ebifu by'ennyama ne basooka bakavula wamaggwa okuva mu NUP okudda mu NRM ne kubanyumira ebitenkanika so kulaba abaana nga bakavula agafi. Kali exactly kyekyo akatambi kano abo be bavubuka n'abasajja n'abakyala abagambibwa nti baavudde mu NUP ne bajja beegatta ku NRM. Wabula abantu ku social media ekintu kye baatunuulidde ennyo ne bagamba bano bavudde mu NUP ne beegatta ku NRM. Obwedda amasaati bonna mapya oba kati badde baafuna essaati zaabwe ez'NUP ne bazitereka okuva olunaku lwe bazijja ku NUP nga bazitereka we baatuuse okwegatta ku NRM ne bajjayo essaati zaabwe ezitukula empya ttuku kuba
bano abaze okwegatta NRM obwedde esaati ze balina nga mpya eza red n'eza white nga buli ali wano ate abamu ng'essaati zino bazambadde munda mulimu essaati endala abaana olaba kungulu ayambadde yenup munda nga mulimu essaati endala eya bulijjo ne bagamba nti gegana musaati ge badde bambalanga wali infact we batuuse neza NRM bwedda zibagabirwa omukulu oyo mu kibiina ki NRM omukulu Todongo osobola okumulengera awo waaye byebyo ffe tubitadde njagala kutegeeza ku bannaffe ba Honey Bites. Honey Bites bagamba nti bakuwa package y'omwana adda ku ssomero ebintu ebikwatagana ne daddies bagia oyagala binyeebwa mawogola donuts cupcakes nebigwa mukowa eryo byonna omwana byasobola okudda naye okusomera ate nga biwangaza ebyokulya bakubire ku 0709787508 balina ne cakes eza buli mukolo bannaffe aba Honey Bites. Wetubaawo nkutegeeza ku bannaffe aba Alson Painters UG bano basiizi ba langi bagamba nti baweereze message ku 0705193636 ngamba ku WhatsApp bw'obanga toli mu ggwanga basobola okugenda ku site yo ne bagirawuna bulungi ne balaba weetaaga langi yenkana ki ne basobola okubeera nti bakusigira ekizimbe kyo langi ne kinyuma bwe kibanga ekizimbe obuzigo obadde olina nga bukadde oba mipya babikola ate buli kizimbe bakisiiga langi balina abakozi bonna ababamala okukolera emirimu gyonna egy'okuba nti bakusiigira kalangi abasiddi omusunsuzi ly'eddoboozi lino erituula emabega w'omuzindaalo. In fact, I want to remind you that channel gy'obeerako enkya n'eggulo yeeno yennyini eyagaliwo bagiyita agaliwo tebagiyita agaliko oba agalikwosya bagiyita agaliwo kati no subscribinga likinga video commentinga thank you.